ngabasinzira mu bisenge bya Delta TV tukole ichayaliru akachika katestesi aka programu awakule nume egendo okujibwako akawuwe sawa yonna akachiko kaniriza abayizi okuva ku somero lya Bishop Nanchama Memorial College mu Bulemeezi nga nabano bakwasiddwa obuwandiike obukakasa okwetaba kuwabwe mu mpaka ezawakule nume zibinda binda. Abayizi bano ababadde bawerekeddwako omusomesa waabwe Janet Nakyambadde okusinziira ku njogera yaabwe bakakasanga bwe beetegese okumeggana ne bannaabwe. Zino manyi bagamba enjovu ebbiri we zirwanira busubi bwe bukutuka soka akati nze nzize okubeera nga meggana n'ebibuuzo ebyo ebigenda okubeera nga bimbuuzibwa ate mu abalala muyinza ofuuka obusubi obunaakutuka ku lunaku olwo. N'olw'ensonga eyo nyongera okubeera nga mbayita mwena muveyo na jemuli mujye mwetabe mu mpaka zino mpaka nyuvu nyo abatestesi balungi nyo ekiri wano ku Delta TV nkugambye tokirabanga okuleka ngoma zo kwetukirawo impita bonna abatanna bakwewandisa mu mpaka zino mwangu weko na ye nga mwetesetese kubanga nze gwe mugendo sange no siri mwangu mujenga mwesibye bbiri ngenda kuba mega. Bano basimye olw'enteekateeka eno kye bagamba nti yakuyambako mu kutumbula ebyobuwangwa n'ennono n'ebitone nga kubitwalidde. Twebaza Delta TV olw'enteekateeka eno eyateekawo omwagaanya ffena okujja okulaga ebitone bye tulina n'amagezi wamu n'obukugu bye tuwa abaana bano era ne biwa abantu bonna omukisa okubyolesa eri eggwanga ate n'abo abatuwadde ekirabo ekyekyapa kye tukakasa tugenda genda nakyo musaza lyaffe eri e Bulemeezi. Akulira akakiiko akatesitesi ak'empaka zino musajja wa Kabaka Salongo Lusibajjime era asinzidde mu sisinkano eno n'ategeeza nga bwe basazeewo okwongezaayo ennaku ez'okwewandiisa. Naye olw'enteekateeka ennungamu n'okwagala okwongera tutereezeemukko mu nteekateeka twasazeewo ne tugamba nti katwongeremu omwezi guno ogw'omusanvu programu yaffe etandike mu mwezi ogw'omunaana. Ono era asinzidde wano n'akoowoola abo bonna abatannaba kwewandiisa obutasubwa mukisa guno. Kale nno tukoowoola abantu mwenna abandyagadde okukozesa omukisa guno okwongera okwewandiisa mujje mwewandiise ate tewali mukisa mulala gwonna nti oba tunaayongerayo kko nedda. Ebbanga eryongezeddwayo lya nkizo eri abaabeewandiise dda n'abatannabanga Salongo bw'annyonnyola. Okwongerayo okwewandiisa kuno kiyambira ddala twalabye nga kitugattako nnyo okusookera ddala gwe yeewandiise dda oyongera okukuŋŋaanya bwino oyongera okusoma ebitabo oyongera okulaba Delta TV nga bwe twabagamba nti ebibuuzo ebimu tugenda kubuuza ebintu ebiri ku mpewo za Delta TV kati ate bo bano bannaffe abatannaba kwewandiisa ate mmwe ate mwe mulidde empanga kubanga ekiseera weekiri weeteekateeka abadde tannafuna mitwalo ebiri osobola okugenda n'ogwa ku lubimbi n'opakasa n'ojja n'osobola okusasula emitwalo ebiri. Abalamuzi bagamba nti bakukozesa akaseera kano akongezeddwayo okwongera ebinnonogo mu bibuuzo byabwe ne mu kugaba obubonero mu bwerufu. Kati nno ngaffe abalamuzi gamba nti eryokanga n'etonya kubanga ebbanga ndooza twali twewadde ettono nga bingi ebisireku okubanga bimalirizibwamu mu kaseera ako. N'olwekyo ebbanga lino lituyambye nnyo nti naffe tugenda kweyongera okwekwanyakwanya ng'ate era bwetusoma ebitabo bwetutegeka ebyo byetugenda okubabuuza bye mugenda okuvunkanira. Akulira abakozi era nga yakulira ebiragibwa ku mpewo za Delta TV omulangira Ndawula William agamba nti ebbanga lino eryongezeddwayo lyakubayambako mu nteekateeka ne mu mpeereza ennungi eri abalabi songa n'abakontanyi aliko obubaka bw'abawadde. Okwongezaayo akaseera kano tubadde tutunuulira ebintu bingi ebibize bibeera ku mpewo z'amayenga amalala so ne twagala tukolewo ekyenjawulo era ng'ekyenjawulo tuli mu kiteekateeka nsuubira akabanga kano ketwongezzaayo wamu n'abavunkanyi bonna bonna abali mu kwewandiisa tugenda kuba tuleeta ekyenjawulo ekibadde kitatera kubeerawo. Okusomesa kigenda kuba kitundu ku bintu bye tugenda okuba nga tukola waneeno ate era nsuubira buli muntu agenda okujja waneeno mu kuvunkana
agenda kuba ayiga ebintu bingi nnyo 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 n'ebintu bingi betwagadde tukyusemu twagadde tukyusemu ku kifaananyi twagadde tubawa amaloboozi agasinga kwegamba nga naawe ali eyo ewaka obeera kitundu mu kino ekigenda okuba nga kigenda mu maaso so kye tugenda okuleeta ne bye tuteekateeka byonna bye tuli mu kufumba tusuubira nti era abalabi baffe twagala okubawa ekisinga obubaka bwe nnina eri bonna abavunkanyi nti mubeere bagumu mubeere bagumu ebibuuzo bye bagenda otubuuza bye bibuuzo fenna fenna bye tuzze tuwulira bye bibuuzo ebitwetoolodde gye tutambulira eyo ne gye tubeera abavujjirize mu mpaka zino ezigendereddwamu okusitula Uganda n'okuzza Buganda ku ntikko banirizibwa bya nsusso tukubira omulango gutali gwa kukungula eri abavujjirizi bonna bonna nga tubasaba mujje tutambule wamu ffenna tulabenga ekintu kino tukitwala mu maaso subira ffenna ffenna mwe abavujjirizi naffe nga abali eno ku mpewo za Delta TV ffenna ekintu kino tugenda kuba tugasse ettaffaali ku Uganda yaffe ey'enkya wamu ne Buganda yaffe ey'enkya empaka zino ezawakula ennume ezaakulagibwa butereevu ku mayengo ga Delta TV tukole era ng'okwewandiisa okusobola okwetaba mu mpaka zino ezawakula ennume kukyagendera ddala mu maaso okutuuka ku nkomekerero y'omwezi guno Lubega Sadati Delta TV amasukuru.